okuvaana onyole 12 abeyo muwulira kikulu ono mupulaza mukusebimaafi yabireseyo yaganyobire atubonye abonye okuvaana abeyo muwulira okuvaana olwekwamasebo owulira good Ero lileta aloni na abana be ku mulyango gwe wema. Kama lileta kiwana na abana be ku lusozi. Kama agambye omwoyo omutukuvu lileta kiwana na abana be ku lusozi. Eno ye wema yaffe ey'okusisinkaniramu. Emizimu jewa mwejiko beda vigere wakorodia. Kadogena kwa ama gundi ya makota. Oya mbalama onave vigere. Kasikanta chakula wa uwezi. Kena ya mbalama ndalo kwa vile. Naro mbalama
Kakati mukama yampe ngatte ezitali zimu. Tayinza kuntegeera wanna komye wasikoze eki. Oba sikomye kuba tezitegeerika. Njala mukama akuwe ngatta teze bbeeyi etali kasitaku. Era nakyawa Lugabire nze buli kimu n'enkikyawa. Lugabire twayambala waka Lugabire omwana taata muzzukulu fenna. Lugabire n'abagenzi. Gamba amina mu nnya lya Yesu. Kwamba tugenda kulinnya kuno, tuvuga amafuta ku bigere ebyo, ogende mu linnya lyange. I'm going to go to the house.